wangaliramu olwaleero tetufuddeeyo oba mbeera ya bwavu kuba kyo ekituufu wallahi nahnu ala qaumin tuli ku mulembe nga tetuligamba nti wallahi sente weeziri gwe mbuulira lwali owulidde n'ogamba nti sente weeziri otegeera ddi nti sente weeziri otegeera nti sente weeziri ng'omaze zikozesa ne ziggwawo n'ogamba nti sizoni eyo nalina sente sizoni era eyaggwa wallahi nafuna sente naye nga mu sizoni munda tosobola kwogereramu nti nafuna sente la mu kiseera ekyo ky'obeeramu olwaleero kati ng'olwaleero muddu tasobola kugamba nti wallahi sente ennaku zino nzifuna naye amala zikozesa ne ziggwawo n'agamba nti wallahi wiiki ewedde nalina sente tujjukira ebyengera tubijjukira allah amaze bituggyako naye mu biseera nga tubirina allah tumwerabira n'ebyengera nitubiraba nga bitono era mu kaseera ako nitugamba nti wallahi nsaba allah nnyongere nsaba allah nnyongere olw'okuba nti olaba ntono kyova olaba teri mugagga amanyikiddwa nga mugagga ng'atebenkedde atudde nti tali awo takyalina mulimu gwakola njaba nti munnange yafuna sente kati buli kimu alhamdulillah sente weeziri lwaki fabaana adamu ntitwekkusa gyakoma okufuna gyakoma okwagala okwongerako gyokoma okufuna ngaoyagala oyongereko ofukire eddala owa waggulu nabwekyo wallahi sente teziriwera ebbanga lyonna sente tezigenda kuwera mwana adamu akkirize nti kati nina sente la era omuddu wagambira nti nina sente alina okuba nga atudde takyalina mirimu nti oba kati nina emirimu gyenkola ŋŋenda kukola nkeera kuma kyakukola nke naye lwaki tutambulira mu mbeera eno eyabannange sente sente olw'ensonga nti mwana wattu ffe tukimanyi nti sente gy'olina mukadde ako eba ntono buli kadde allah agezesa mu mbeera zonna allah asobola okukugezesa kyova olaba mu